Omubiri gw'omugenzi Kategaya olwa leero gutwaliddwa ku palamenti ku ssaawa nnya ez'okumakya. Abantu aba bulijjo, ab'emikwano n'enganda ne bagulabako okutuusa ku ssaawa 8 lwe guyingiziddwa munda awateesezebwa. Ababaka bangi ab'oludda oluwabula ne NRM boogedde ku mugenzi ne bamutendereza olw'okubeera omwesimbu. Abamu ku b'oludda oluwabula nga Jack Wamai agambye nti baminisita mu gavumenti ennaku zino balimba bazibu ng'okufunayo mwafaanana Kategaya si kyangu. Chris Rwakasisa yali muna UPC ng'alinze okuttibwa eruzira. Agamba nti Kategaya y'omu ku baakola ekinene okulaba ng'asonyiyibwa wadde baali bamaze ekiseera nga tebakkaanya ku bintu ebimu. Eriya worked very hard to secure my release. And for that one, I will remain eternally grateful. Tujja kumujjukiranga ng'omuntu eyayogerera ekibiina kye ekya NRM mu biseera byabwe ebyo byasooka nga ye mwogezi eyasingira ddala okuggyayo omulamwa gw'ekibiina. Kategaya, you know, simplicity, humility, and above all is integrity. Enkya okutandika n'essaawa 3, omugenzi ajja kusabirwa ku kisaawe Kololo. Poliisi efulumizza enteekateeka y'entambula netegeeza nti boda boda tezijja kukkirizibwa Kololo. Bw'oba oli ku bigere yita Hotel Africana ku luguuto olutuyita Wampeo Avenue. Abagenyi abakulu bakukozesa Elgon Terrace okutuuka ku kisaawe ate abantu abalala bakozesa geeti ey'oku Wampeo Avenue. Okusaba Kololo bwe kunaggwa ku ssaawa 6 mu ttuntu, abantu bakolekera yitojo mu disitulikiti y'entungamo omugenzi gy'agenda okuziikibwa ku Lwokuna.